Abatuuze b'ebuwaze ekisango bwa ese muto mu disitulikiti Nakaseke baguddemu ekikango vele okusanga omwana wa mutuuze munnaabwe emyaka 15 ng'attiddwa mu ntiisa n'asibibwa mu kinja kya kampuni eya Hyundai Manyat Holdings Limited. Eyattiddwa Ivan Ssebagala mutabani wa Perezia nina Simon Moses Walusimbi omuvuzi wa boda boda e Nakaseke. Tunoze ennyaanya ku gw'omukaaga nga gukya Sunday. Ninsula nabwe kugacha nimbagamba nti mugende ki waka mutemateme emiti gyamu ng'abakozi bafiiri. Kati bubavaako nze ninsigalawo n'abakozi mbaja ne batika ennyaanya nnafuddeyo essaawa emu ya kiro. Tuka nga mbuuza nga simulaba. Kati ninkola ki? Ningamba mugende munyonyo okuba munyonyo nga tibamulaba. Kati nanga unakome kati kumachako ekera nga nkuba kibalaba. Abazadde okuzira omulamu gw'omwana waabwe kiddirira omukyala afumbira abakozi ba kampuni eno emmere okuli ekivundo bw'abadde atuteka sasiro n'ayita abasikale ba kampuni eno abatemeza ku poliisi. Poliisi yesse muto oluse ku kampuni eno n'ejjayo omwana asangiddwa nga tetunasuulira mu kivundo kyebyo by'enkoko ebisuulira mu kinnya nga n'oluusi basuulamu ebyenda by'enkoko. Abazadde olabye ku mulamu gw'omwana waabwe ne batema emiranga. Walusimbi agambye mutabani we abadde yabeera ne nnyina kyokka nga yabadde amutegeezezzaako nga yabadde abuze olunaku olw'eggulo ng'ava okusama omupiira. Abadde abeera ne nnyina ng'abeera abeera ne wano bakojja. Kati yabuze eggulo. Poliisi etutte omulamu gwa Nakaseke eddwaliro e Nakaseke abooluganda gye baguggye ne bagussa mmotoka ambyulensi yagoyodde ne Ssekabiri ne bagutwala mu maka gaabwe Ssemuto. Wadde nga poliisi ebadde etutte omulambo bwa abatuuze basigadde wabweru owa geeti ya kampuni eno nga beemulugunya ku ngeri omwana waabwe gye yafuddemu. Poliisi eganye okubaako n'ekyogera ku ttemu lino. Sophia Nalule yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.